omulimu gwe nkola nkimanyi si gwa kabi ekiryawo, naye ate nze ngwagala era ngwenyumirizaamu. Ngwagala kubanga gwe kubeezezaawo abantu bange, ngwenyumirizaamu kubanga okuyita mu gwo nsuubira okutuukiriza ebiruubirirwa byange. Simanyi kika kya mulimu gw'olina, naye kasita gubanga gwe kukubeezaawo, kasita gubanga gwe gukuteera ekyokulya ku mmeeza, kasita gubanga gwe gulabirira abantu bo. Yagala omulimu gwo. Ku nsi kuno tekuliiko mulimu mubi, kasita gubanga gukuwa ekyo kye weetaaga. Yagala omulimu gwo.